subscribe. Grand and lifestyle. Bantu wange, muli mutya mujebale ko je mukwasaganya. Mbabuza ako yonna je musinzira mu linnya la Katonda. Mubulio mudini gyosinza, abasiraamu, abakatoliki, abalokole, abakristaayo, abagenda mu masabu. Mwena, buli omu nzikiriza gyokkirizaamu. Webale kubeera nga owangalira gyosinzira yonna. Mujebale gye mukola. Kyamakulu nnyokera ne mbabuuzaako. Kiba kirungi ddala omuntu obabuuzaako. Mbeebaza nnyo mwena bakumira ku mukutu guno ogwa Lifestyle Uganda, Ugandan Lifestyle. Otubira nga tubatuusaako emboozi nazo zonna zonna. Muli mikwano gyange nnyo mbaagala nnyo nga bw'okiwulira. Waso Emmanuel, nzize, mbeebaza okutuwagira n'okumpagira. Era mbasabira omukisa mwongere okukola. Mube n'amaanyi, mube ne ssente ezifuna data. Oyo gwe musobola okukozesa okusikulolinga ne mbaako bitwanyisiganyamu. Abakola comments mwebale, Team Cindy, Team Shiba, mbalamusiza mwena. Awo mukyala Joan Jojo, Shibaholic, nkubuuzizzaako, Nabaka Edith, nawe nkubuuzizzaako. Kakati, tukomyo nga bulijjo, okuba nga tukutuusaako stories zaffe zitukwasaganya zonna. Ffe tupowa, eva tubaawo. Tugenda kutandikirawo ku lutalo, ne tukyagenda lwo maaso, in fact no si lutalo. Don Zella, naalongo Don Zella, omukyala oyo, ex-girlfriend wa Big Eye. Omukyala nga watapowa, n'agamba Big Eye nti otanudde olutalo, naye mugenda kwevuma paka, gye binaakoma. Buli mwaweereza. Anakule gulo teyakomyawo, yavuddeyo n'atwanukula bubi nnyo, n'alangira Big Eye. N'atuka n'omugamba nti Big Eye oli hermaphrodite. Hermaphrodite ye muntu alina obusolo obubiri. Nsolo obusajja obubiri. Ng'olina ak'ekikyala n'ak'ekisajja. Kitegeeza ng'olina nza Jenny ne John ogwandibadde oba ng'olina Jackie ne Alex. Naye, I'm wondering, omukyala, lwaki olandika okusensula abawo okutuuka mu y'embeera? Omuvumu n'otukana okuyita omuntu hermaphrodite. Kintu kibi nnyo ekyo, si kintu kirungi. Yamugamba nti toswala kuzaala, toyina na maanyi gayinza na kunkola kunzigya mu mwana. N'amugamba omwana gwe mwana gwe olaba Brighton, sina mwana wo. Weberere Big Eye. Zino ensonga nzibu ddala zongedde okutabuka. Big Eye yavuddeyo n'akakasa mu bigambo bye n'agamba nti omukyala oyo ye namugoba twayawukana era sina kye natwalanga kintu kye. Sina kye nakwata ku bintu bye. Era ne byayogerako ebyasoma bya muwonge ono yali akola ku Vision Group oyo omukyala amanyi yali asoma amawulire oyo. Bino bagamba nti yiguka yazze n'amulangira n'amugamba nti yeggala soma ya muwonge bwe bali mu BMW ngaali bigambo bya Don Zella. Bigana agamba nti simweggalangako. Oyo omukyala yali producer kubukedde ng'alina ebintu byakola emirimu gy'enjawulo kitegeeza nga ffenna ababiri tulina okukolagana naye. Era bino byagamba nti namweggala alimba. Big Eye yayongedde okugamba nti Don Zella agenderako nno linnya lye nti okuva lyayawukana afubye okulaba nti amunoonera obulamu okulabika nti bugwa ntiwo ku point eno. Naye Bryan Wine naye nabye yayogedde ku nsonga ezo. Is a Big Eye. Esawa zino tumanyi omukwano ogutambula nnyo ne ssente. La ssente si etandika love kye mmanyi nze. Naye ate ssente ze zibeezaawo omukwano. Osobola okukwana omuntu nga tomulaza dde kikumi ky'olina mu nsawo nakukkiriza olw'obulungi bwo oba olw'endabika yo. But after time ssente eyingiramu. Nyeba nga yino babeezaawo ate ky'ovaana tubaawukana omusajja mwavu naye nga bwe yali akukwana wamwagala. Bryan Wine oliwa gwe onoonye Big Eye. Gwe wateeka Big Eye mu Bryan Wine Foundation n'atuulaawo n'omupiika omusimbi gwonna. Ensonga ezikukwatirako ddala ezikwatako Big Eye mutabani wa oli busonju ono ali Kampala kiki? Tokyabwa ku ssente kyeva bamuyitibya omusajja essaawa zino atuse n'omulangira nti omwana si wuwe. Kale wadde akkiriza n'agamba nti omwana Don Zella waba agamba nti omwana si wange tugende ku DNA tukebere omwana oyo tulabe.